mbalamuzizaako mbale kubeerayo subira muli bulungi. Waliwo omukyala omuwala abadde akola nga maid mu famire y'abannaffe abo mu UAE, famire eyo baba mu Abu Dhabi, babayita Khalid ne Salama. Bambi omukyala ono Sarah yatandika okukolera abalabu bano ababiri okuli Khalid ne Salama, yatandika okubanga abakolera nga balina omwana waabwe omwana Abdulaziz abadde nga abakolera, yatandika okubakolera kuva 2014. Akoze n'abawalabu bano emyaka mukaaga era batyo okutuuka okusiibula after 6 years. Abawalabu bano basazeewo, in fact nawadde nawa documentary y'abawalabu bano katika documentary yakatambi nga banyonyola embeera bwe babadde ne Sarah nga bamufuula wa Luganda, ebirungi bali bamukolera byabadde abakolera nga mu butuufu yafuuka wa Luganda gye bali. Basazeewo famire eno. Sarah yali yabagamba nti wadde Uganda after 6 years akomawo okufumbirwa era mbu yali ali mu kuteekateeka mbaga. Munnange bano kye basazeewo okukola nga basiibula Sarah, baakutte ebbaasa kuba bamubuuza embagayo erimalawo ssente mmeka bw'olibeza e Uganda. Sarah bw'atyo n'ababuulira omuwendo gwa ssente eziriggwawo bw'ali baakomyewo e Uganda okukola embaga. Abakulu bano bamuteekedde keeki emusiibula ne bakwata ne bbaasa omutitimbe gwonna Sarah gwe yabagamba ogunaamalawo embaga, ne bagumukwasa ne basalawo bamukolere embaga e Uganda. Era bwe batyo bakwadde Sarah akabaga ne bamusiibula mu ssanyu nga balaga nti bagenda musuwa nga bamulaga nga bwafuuse ow'oluganda gye bali. Era abo bato ne bakaba amaziga bajjajja abasenga baabwe baani bonna abaana buli omu ng'alaga nti agenda kumisinga nnyo Sarah. Mwana tubino bino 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 ebintu buno bulamu babanjawulo nnyo. Abalabu bano tubatula nga bantu bazibuzibu, naye Sarah bafunyeemu embaga nnamba ssaako n'okumuwa ebirabo n'okumuwa ebirala nga bamwebaza ebbanga lyeyabakoledde nga house girl mu maka gaabwe. Katambi kano akalabi ne kansanyusa nnyo, ne manya nti mbutuufu Abalabu si bonna nti babi, eri Abalabu abalungi nga bamugamba. Ekyokubiri ne manya nti character zituteekawo n'enkolagana sometimes ekola kinene nnyo okutuyamba okuzimba bondi n'abantu abamu. Sarah alina okubanga enkolagana gye yateekawo wakati we ne babbosi be erina okubanga enkolagana eno yali nnungi nnyo nnyo nnyo, ky'ova olaba asobodde okutuuka ku kkula eryo n'aba nga asobola okubaako ky'afunamu ekisingako byonna. So ye mukulu oyo omwana omuwala Sarah mulakwefaana emu ku biobikirifu yasobodde okubanga abasaliramu naye basuuliramu omuwala oyo bwata asobodde okubanga mwana tu afuna embaga nnamba Abawalabu Salama ne Khalid gye bamukoledde. Tujja kwebaza nnyo the family of Khalid and Sarah, Khalid and Salama from UAE Abu Dhabi. Thank you so much for loving our sister Sarah. Thank you for paying for her bills concerning the marriage. Thank you for the good heart. May God bless you. Yena asobola okumanya abantu bano ba Khalid ne Salama abadde balabirira Sarah mwannyinaffe omulungi abasazeewo okumukolera embaga. Obubaka buno mbawereza mu Luzungu. As we Ugandans, fellow Ugandans, we really thank you so much Mr. Khalid, your wife Salama, and your daughters plus your son Abdulaziz. Thank you so much for caring about our sister Sarah, our fellow Ugandan. You've really showed us that some Arabs are having a very good heart. So we praise you for that. We thank you so much. Keep that heart and keep helping other Ugandans. We pray very hard that at least you could get more Ugandans. You take care of them as you've been taking care of our sister Sarah. This appreciation comes from your Ugandan personality, Waswa Emmanuel, from Ugandan media, that is Ugandan lifestyle. We always work as activists towards these ladies who work abroad, in most especially in UAE. We thank you so much about that. Yeah, thank you so much for helping this girl. Thank you for paying for her bills concerning the marriage. And that's nice. We really appreciate it for that. And keep helping other Ugandans for that case. Kali, obaka bwe buluzungu lero nina mukonangi. Afunye kabisa jikano, mukashiyari nye mpola mpola paka sare kana mtukako. Atene Sarah nawe wakafuna ngo kashiyari ngidanga babosi bo no bagamba nti twabe baza olicho chebakolira
okitegedde ebanja abawalabu baze bakolera abaana abaana emirimu nina bemanya abazimbira abaana yuga amayumba nina bemanya babugulidde ebintu bingi byebakoledde so kirungi ekyo kizaamu essuubi nti enkolagana yaffe n'abawalabu ejja kwengera obbaawa abawalabu ono batuyamba nnyo okole bateeka polisi y'okutwala abaana bakolera mu nnyumba zaabwe bambi abaana bangi baafuna emirimu obulamu bw'abaana bangi bwakyuka olw'okubawalabuwalabu wano nebakubadde bangi still bafundemu ebizibu n'okubonaabonerayo naye at least kaba bali ebirungi be bangi famire z'abangi zikyuse because of this kind of job so nolwekyo okusaani gavumenti yaffe eyongera okuteekamu amaanyi abaana bane balabiridde ebafeeko tusobole okuba ng'ate abaana baffe babeerayo omusanyu ne mu ddembe.